Nemugamba jeka tuogere. Nomanyi abalabana ebale yeunza. Omega yokutuka walinga linga zokulaba. Omugwiro omuntu gwata meeting anga gwatalabanga nako. Cheki kutuzoti. Yako katono. Ajja kuyingira. Kan kubuze kibuzo. Bwe yali akwana yakwana yaluna kulumu. Yamala banga chinga kwana. Mwetungeko. Lero bwabaganya kuyingira. Enche je kuyingira. Akomya mudiro. Osanga ayingira ne mukisenge tomanya. Mulemereko. Bobango yagale chintu chilemereko. Negoloza nache sikoze. Mulemeddeko ne mujiragira tugende kalonyo ka juice at least a glass ya maz aganye tukomekele de togeredde kabalaza mwesibeko omanchi bayito kulemerako mulemereko ajja malagondo omuti baba basajja tibalinga feba kazi nawo alave baba basajja bangu nyo tibalinga feba kazi usuka noboza bayari akwani akwanira bangaji ebangari ya buli ya diwa wa mutambuza ati nayo kakutambuza simple. Wachimanyi, omusajja abuze kujana kapande nga kamwetimbye konga bwali simanya I moved on simanya kati ndi happy simanya na obali nyangami yani mkazi wamwe Daisy aha simanya ndi happy ne Daisy nza simanyi badde bikwatako simanyi wakola kino na kino ne mugana yesebo wanga anzijukiza no kuzijukiza nga we namujja ko simanya embuziye elanga we yali anjaga namubuza gwe sigwe yatwale ya iyo sigye yajitwala namugale kanaye kwefula mjega kwa fulani nga atanda banga ko nambuza kichamu kiti chola ndaize chotanda banga muko koye akanura maso as a ruth you know I moved on banange sagala days of lambo ngineto wali chakola bane mutuno lidenga enasimmala nga sina cha kumukolera nemugama negwesebo oloza gwasoso nyumiza days gwasose mkazo yosemwa agala by the way samwa agala kuva kuntandika pakakati necho bokola chiri chimu mulemereko. Do whatever it takes to get him back in your hands. Period. Olaba. Obeva machi nti mwagala nyo Valentine. Wala inze madde mpondo. So naye teke nina gwe sister we mabega wange. Ati kati obuvuyo buba bujira. Sawa ya kulwana. Lwana. Ngenda kujja ye bisokere. Ekintu kyonna bw'oba okyetaaga kirwanirire. Pazinga si nze. Mpaka ng'omufunye mutaano. Naye mmanyi bulungi. Ebyo vale bye yeragalaga ebyo byanyumiza Daisy ngenda mulemerako nokiba kyetagisa muli nyakagere nga wava wenkaza za magazi ngenda kuwa mkwano mulemereko mwesibeko mwetunge ko manyi omanyi bayito kwetunga ku muntu Valentino mwetunge ko bwetunze mwetunge ko ajja kumala pondoke okay?